Kalonaima. I said, you have a nice cream one. Big children, no parka, a finema. Nakomio, Tavana Jirima, Tavajirim, Zenga May and Zanjakuita cocoa fees. Babu Zeruaj Tenadimi were a parka a fe. Naye, Jagalakova business with it ambula. Tulimu summer time when in New York. Tulimu summer time when in New York. Na yawa sajia wano wata gira business. Paka bazileta mbana kuzanya. Na yawa sajia wano wata gira business. Unsonda ya paka. Ensonda, kuliko ensonda nya. Na ye mukatonda mkuru waba sajia wano. Haba sajia wano kuli insonda. Bateka kechi motoka cha ice cream. Umanyiru wachi. Kuba audience ya ice cream bana bato ochegera tagenda kuleta ice cream eri mu kibuga wali bantu bakuru ne walala basajja bano wenna batira sibangu aba ice cream ne mu business eno wanene tuli mu kapaka naye kabwerere ebana bazanya ate no kanonne eno kuchale waffe olokuwa ali aba supana banji sika yoyo tenyo ewano biri mu kirasi. Kategoria muna Uganda inzo gamba mama. Ye mame ye Uganda no evaluation center number. Kuli obwe subo buno. Ayayayayaya. Basa suza mwenku mitano tano. Temu yingira. Ye yuna business gwenku bali de gwebe ereyo. Zinaganze ni mtu wa business. I'm a business oriented person. Ate buli chenda bandaba mu sente. Sichovula wanzi katuna mpado mukisa. Buli chenda bandaba sente. Katinze wanondaba sente Uganda. Abantu babukoze buno recreation center babukoze nga recreation center bafuna mu sente 15,000, 13,000 abana be Uganda naye kati wano bambi in every community maybe 10 blocks bakola 10 blocks ne bauteka o park abamanya abantu abera obajja kwetaaga park abana babo bazanyiremu kati eno singi oyote yoyote mwana tunja kutu nja kutwala ko kupaka ezili ayonge wa Trump Tower ubirayi moto kabi ya ice cream biba no budongo biba no budongo obusikiriza abana nenga wano ndi kalo kange paka ndoza baganye jiri mabulimi to make it look green ne mukutambula tambula mwenda sala mbili. Nyenda mu holidays temuna kimunamba mbadde nkola recently mwanda ba nga mumbuza leero oli muzawa nga mbagamba ndi UK mbadde UK nga nagenda chapa bana ba mama na mazokola nengere eno wansi gye tukyali nalo ludda lwa Brooklyn Brooklyn munene nnyo abasula Bed-Stuy abasula Bed-Stuy bagira bamanyi Bed-Stuy banchogera bulungi oba bubi munantereereza eyo customer nje kitegeeza nengola akapaka kano kabwerere abana bajja ne muzanyira wano ne mumulizaako wano ebirowoozo ndo zamula baabaagalana iwana baagalana tekibagaana kweweeweeta wano beweeweeta ennyumba zino muziraba zino ziri komoni mu Bushwik zimezembawo naye nga historically abantu abamanyi Brooklyn waliyo brownstones abantu abasinga temujja kumbuza brownstone yetya angena tambula mu katono twinzo zisanga wendaga naye nga kapaka kano mbade njakala balaga kakumulirwano abasijja bino bakola kakati wano wakabingira baido bani buli mwaja na umuli yako wano kakati ono oli namanyo omuntu enyonte ejja muluma kano kabwerere natekawo mpaka mbuli nsonda oli jafutukidde ona avuddewa natekawo kana akantu kachi kamazi kakati eno paka necha ekikifule yenjawulo mpaka zonna techika abawangalira kubulaya mukimanyi mpaka zonna tebakiriza kuleta mbwa. Bwe baleeta embwa ziyita mbuyisi kutambula
and all that. Naye eno paka wano we mulabe watali muddo abantu baleetera wano embwa zaabwe ne zisanyira awo njabalagako no mu Central Park. Gw'olwo embwa gw'oluyita emmere mmwe wano embwa mwana nkugambye bazireeta wano nga it's a treat okuleeta wano embwa ssebo ne zisanyira ne zimiitinga zinnaazo n'osanga embwa no ziconnectinga abantu mu America embwa econnectinga abantu n'okusinga abantu omanyimbu omuntu ayinza okuba amanye erinnya ly'embwayo ze zonno ze bayita brownstone ziba ziyita brownstone ezo ezo eyo brownstone bwe bayakula ziba za myalirira ebiri okujja kukisinziira ne weebeeri ne ziba nga za myalirira esatu naye nga most times brownstone bwetyo bwebe efaanana za bbeeyi Ayi, nkugambye. Ambagambye wano wensula kumpimpi n'aba Latino. Latino community. Oh, Spanish. Basajja abo balimu basi za ddala ng'abafirika. Zino zonna brownstones ndo zamuze abo esi bwe ziba zaakula. Zino ziba brownstones. Naye nno kye kirala. Nonya bwe bagenda kunsalira nviiri. I want to cut my hair. Nina wensalira naye leero nange. Angiri jendi kuchalo, ndi mkuno onyako in NASA location. Where they can cut my hair, bale kabatatu. Una mchala, njini ka coffee shop wako, mnangi yafa. Bangiri talidi yewa. Hari ya training abana binga bakola na abo. Endo zangira kwa manye vienzi. Yoga. Wali unangi do saloon. Katibano wemura, bajemurida. Degenerifying kitegeeza amayumba gali gembalaza amakadde nkole enkadde bagenda bagajjawo nga baga replacing n'ebizimbe bwebiti kakati ekifo bwe kibeera ekyo kyenjogedde emmese yabadde enjeru bannaake emmese yayeruka emmese erabika omusana gwagiyitamu ebizimbe bino bye bireeta area okufuuka ey'ebbeeyi kyova olaba ababirwanyisa aba African Americans ne Hispanic communities kati eno baavu bambi Spanish community kati wotegeera mbu area gye ndimu baavu ye ennyumba nga zambaawo nga bw'olaba baali baavu abagagga zenzo za brownstone be bagagga naye eno gye ndi be bagagga gaggairamu nenga originality y'abagagga ddala abasula mu brownstone si bwetyo bwe bayakula bwetyo nja gibalaga zibalaze endoozi so made nkunyonyola degenerification munnange genda tontomera munnange ne mukazi munaku atagalira mu kkubo ontomere munnange ndeka aye ne leero mutuke badde genda kuntomera munnange God bless, man. Be safe. You too. Baba Firika. Neighbor, no, so Baba Firika. Much my name, Baba Supana, Mulimu. Baba Firika, Baba Supana. Baba Duga, Baba Dugavu. Like black skin, Baba Supana. You know, you know, Kutambla Kulaba. Kuda Kunimakang, and they go on a Wama Zoe. Nema Zoe Galeka, in Ara in me. And I'm Zay Kokumba. I'm Zay Kokumba. I'm going to go to the house. Wali nno wendaga nga wasibe sina kyenkola kanyenjerenjeremu basically ekibadde kindeese kisala mbiri naye kati olaba eno community y'aba potalika colombiano ecuadorano awo wonna wonna abavaawo abaspaana era basalako abadde nabikujjuko wesibadde era